bagamanti o kutambula kulaba naji Uganda nsingaga elimu ebyewunyisa ntoko byomanyi nebyo badde tonnazuula omuzungu kyava gitume kula lya Africa. Yako yegoze kibira ekiyitibwa Lazarus Forest ekisangibwa Nandere mu disitulikiti y'Eluweero ekiri ku ttaka lya Kereziya Katolika nga kirabirirwa ekitongole ekya Bethany Land Institute. Eyo ku njekoyeko zaakyo waliyo ekisaalwa ekirungi ddala nga muno okusinga mulimu emiti egimanyiddwa ng'ebikindokindo. Ebikindu bino byakula mu ngeri ya siiti kw'osangako amaggwa agayitibwa bwakedde empulira nga gano gaba masongovu ddala era nga bwe gakukwatako kakujjuutuka. Naye oba Mukama yagakola kukuuma ki? Ndowooza wamma ge gakuuma zino ensansa nga gatangira abajja nga basaatuuka okuziggyayo bwe bagende beerukire ku mikeeka ginnantalabika. Songero osanga k'emiti emirangaatira nga gino gyo matabi gaagyo kubaako ebibala eby'empirivuma ebisikiriza buli abirabako. Sikiriza abantu bokka naye nga n'ebinyonyi biba okwonga by'emisa nga kuno osangako naddala effulongo nga amafulongo gano buli kadde gaba okwonga ganoga galye bwe gakusaaliza. Wabula bw'ogasemberera nga gabuuka nga geeyongerayo nga gadda ku miti waggulu nga bwe gakuweereza obugambo obukusoomooza nti kale oba oli musajja buko tutuukeko. Wano Mukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo. Muggulire lye tutuumye Uganda Zaabu.